Byebidomola 3. Kakati olwo nnyingidde musawo oluusi 4 za kiro, ne banaaba, yalukanga omukeeka n'agenda n'abaana be munda muki mu nnyumba. Sigadde bweru. Sigadde bweru kabalaza, ne nzijulira Tayiga emmere ne mutwalira, naye nzijulira bo ne mbatwalira. Mazima omwami Mambule yalinga akola mu Kisenyi, nga mu butuufu ava mu Kisenyi kye n'adda n'ansanga nga ndi ku mulyango. Naye omusajja oyo talina lunaku lwe yagamba nti nnyingire, talina lwe yagamba mukazi we nti omwana ono yandiyingidde mu nnyumba. Kitegeeza ewaka singa yali ng'omusajja oba kati ne beggalira. Oli bweru. Ndi bweru, sinalya, sikkirizibwa kutambula. Kati oba ennyumba zegamba nti ennyumba z'omukyalo oba ozimanyi, kati ezo ennyumba njogeddewo ssatu mu kifo kimu. Awo n'oddamu n'otambula akamayiro n'osanga ate era endala. Okitegeera nga bwe bulamu bwendimu kati, ng'abeeri bazibu nnyo otegeera kyempitamu wano. Kubanga ennyumba y'omukyalo eri kumpi, esobola kuweza ekilomita. Kaakati ebbanga lyayita ery'obulamu bwange nga mbeera bwe ntyo, ne tulima ebikajjo. Nze saalya ku bikajjo, kyova olaba nina omululu gw'ebikajjo. Ekintu ekisinga okunsanyusa bikajjo, lwansonga nakula sibirya. By the way, nze ekintu ekisinga okunsanyusa bikajjo, era ne luli wandaba najjamu nina ebikajjo. Ne bwe nagenda ng'ongulidde wano sente ze waŋŋamba nti genda ogulemu ekyokulya, nagula bikajjo. Nze ebikajjo nsobola n'olya essaza. Ebikajjo mbyagala nnyo kubanga nze byalinga kibooko. Natemanga ebikajjo 20 mu nnimiro nga si byakulya, nembireeta nga kibooko, nengalamira nga sirina kyenkoze. Oluusi nankuba nga bimala kusensebuka. Era nze Katonda nina kye mugamba. Naye ddala lwaki? Wano muveemu ekyokuyiga. Katonda omulaba, abantu yatuwa obulamu. Nze nakubwa ebikajjo, nze gwolaba lwakukula kuno. Saagala nakunkunya, saagala muntu ankiiya, kuba nakula nkiiyibwa. Kati omuntu wankiiya kinzitowako, bandabira ddala nga mulabe. Bwe ngezaako okukola ekintu ne sikitereeza, no ndaga okutya okwo oba obusungu obwo, instead of okujja neetonde, mba nkudduka buli ssaawa. Era abantu bo bamanyi nti oba oluusi yenze oyo nedda nnina kutya. Kati mbeera mmanyi oba no agenda kunkolako obulabe obusinga awo. Senga wange yankubanga ebikajjo 20 nga nnina ttema 20 buli lunaku. Ze zaalinga kibooko zange. Nze nnina enkovukovu, mwami Serunjo gyazimanyi, mpitirivu. Nina embalebale za bikajjo bye nakula nkubibwa. Nali nakoga nga nninga akawuugulu. Ebweyogerera awo we bandeeta, nja kutuukira bwe natuuka ate ebweyogerere. Kaakati nga ekiseera kiyita, nsula bweru. Ekyavaamu ne njiya amagezi ng'omwana. Walingawo omuti mu luggya awo. Kati nga ŋŋenda ne nfuna ebyayi, ne nninnya ku muti ogwo ne neekwata. Nsooka kusiba eno, nayisanga eno ekyayi mu mugongo gwange, ne nkisibira ku muti. Kati ne nkwata omuti ne neebaka. Baali bagambanga nti mwami Kayongo musezi. Oba bwe busezi oba se bwali bwo, naye namala ne mmulaba mu kiro. Yatuuka mwami Kayongo ng'atambula ekiro, kubanga nze nsula ku muti nga tamanyi. Naye yatuuka ekiseera, ndowooza oba ebintu bye oba biki nga bindooza bimulaga ndi awo kwogwo omuti. Kati ng'ajjanga ku muti ogwo. Kati wali ofuuseko used n'omuntu. Natuuka ekiseera ne mbeera used ku mwami Kayongo, kubanga yafulumanga okudduka nga ndaba n'amadda nga nkola ki. Naye teyali musezi, alaka yali mutambuze wa kiro ng'omuntu, kuba nze sirina kye bagamba omusezi abeera n'abafu, saakirabako. Abeera bwereere. Abeera bwereere, nekyo saakirabako. Yabeeranga mu ngoye. Ya nga naye mutambuze wa kiro. Kati omwami bwe yategeera nti obeera waawo, ya kati yatandika obuteebaka. Okitegeera? Nga teyeebaka, nkumba abeera nkuuma ng'abeerayo eri ewuwe. Walingawo ebisagazi ebitunula eno ewaffe, nkwegamu oyita okulaba ewakayo ng'abeerayo ewuwe ng'atunula alaba oba ntuukibwako obulabe. Erosi yalinga oba taata wa wono mwami Mambule bawasenga nga baloopa naye nga tebikola ab'oku kyalo. Kati ekiseera kyatuuka oba munnaffe akyatufuna. Kati ekiseera kyatuuka, kati ekiseera kyatuuka ewa ssenga eyo n'embeera mu eyo embeera mu eyo embeera. Kati olunaku lumu, jjukira nze ndya nambwa. Embwa eyo yakola ekintu eky'omuwendo. Nali sirya kifi, ng'esooka n'ekirya, ate nayo nagitwalira emmere, yali eri lubuto. Kaakati n'eryamu lumonde yenna, era nze emmere yange best meal lumonde, kubanga twamulyanga n'embwa yange, embwa ya ssenga wange Tiger. Kati n'erekamu ebifi byonna. Nalya ebifi, nalya ennyama, nalya ennyama nenja nfuna otulo, kuba baali bagiwadde ennyama nnyingi. Nenja nfuna otulo nayo mu kayumba kaayo. Ku olwo ssenga lwamanya nti nnyingira mu kayumba k'embwa ye yali anzise, nti nnyingiramu nembeeramu. Yali anzise. Kagamba nga yo yakumanyiira embwa eno. Ebisolo bino birina entegeera ya lwakuba biba tesobola kwogera. Nakati gye nnina ewaka ogiraba, bw'ojja ne ngigamba mubuuzeeko, ekwetooloolako. Bw'ojja ne ngigamba tajja, tosobola kukyama. Bw'ngiyita ne ngigamba mezaya jangu, nejja, genda n'egenda. Era embwa yange nze ngituma genda netere stocks n'egireeta. Era bw'oyambala gwe bw'olijja ewange ojja kira nja kukugezesa no nkuweemu t-shirt nga yange olabe emisinde gye bakutwala. Laazima ekugoba egifune t-shirt kasi egiraba nga yange. Embwa zitegeera. Kati munange okwanguyizaamu, mbadde ewa ssenga. Kati ssenga ku olwo lwansanga mu kayumba yali anzise. Kati mwami ono, mwami Kayongo, bwe yazuula nti sirya, yagendanga nga njokera ayokya ebikoomi, ng'abeera ayokya ebikoomi ne ku nkuba ne ku musana. Ku mukutu tweyanziza mweyanzege mwena abeekuumira ku mukutu guno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mwekuumira ku mukutu guno Tronas Media kwetuli. Tronas, nze ntuddewo nga bulijjo. Mukimanyi nti nze mbaleetera ebyo ebibeera nga abamu babiyita bisava. Eh? Ovuma n'okunkumuka owaayo ebisava. Nywa akasoda, omanyi sibulaba alaba. Ati kano nkakwasa mikono ebiri, tolaba wenywa tondo tondo. Eh. Saagala kagwemu. Oh, ngwensonga kiki? Ate nza nti mbulaba ku nnyimbe nga tuli e Masaka, oba Namere lwanajja. Honorable Namere? Eh. Honorable Minister Namere. Ng'anajja. Eh. Yii, kyamuyimbwa yonna tukuŋŋaana ne tuggwayo Masaka eri yonna yonna Kaliisizo ne tuggwayo. Jjukira bw'osemba emabega tofuna. Olina okuba kumpi. Neweenyigiriza, neweenyigiriza obeere Mwanjo. kumpi n'ofuna. Bagaba wano ewasooka eri tetutera funa. Kati kookangulidde ku kibuga kanywa nkakekkereza. Oba mwandinkubyeyo n'ekifaananyi. Maama, oli mu kamera. Eh, ndi mu kamera. Eh. Kinaatuuka ewaffe kino kye mukutte. N'okusukkawo. E baaba. Eh. E bannange, nywedde kasooda k'e Kampala ne kano ka kiragala. Sitegedde ne munda ka kiragala. Ah, ah, nedda. Munda ka kkala ki? Oba nkayiweko nkakakasi ka kiragala. Soda wa kiragala bannange, ate kino kipya. Soda abeera wa kiragala. Naye ajja kunzitira wano. Oyo ye Super Black. Nalutaya Latifa mukyala Sserunjogi. Omwanjule. Omwanjule. Akabonero nkafunye. Nandikuwadde kasoda naye muganda. Eh, tekagabika. Ate ennaku zino balwawo okumpita ku mikolo. Eh. Naye abantu nga bankyawa nnyo. Abantu tebakyampita ku mikolo. Kuba kati soda singa simuyinamu maddu. Singa bampita. Eh. Balwawo. Naye kasa gwe ompisi. Tofaayo. Nze kintwala ku mukolo soda. Tofaayo. Ke mufunye. Ne Honorable Namere ngeri gyali kati minister sawa yonna ajja kuba ate ennaku zino Masaka ajjajjayo nnyo. Oyo ye waffe. Eh? Namere ye waffe. Oba batya oba batya. Ye waffe kwe tutava. Ne bwe mutuvuma. Tuli tuti. Wandigenzeeyo nno n'agula tiketi. Naye ekyoya kigudde ati. Wandigenzeeyo n'akola ki? Honorable Namere munaye ekizibu kya kumutuukako saamufuna. Naye nga nze ne mmala mulabako ne mugamba Honorable. Nze Munnamasaka. Gwe waffe. Nkusaba ojje ndi mukazi muzannyi wa katemba ndi single mother mwempeererera abaana. Mwami Sserunjogi alazeewo. Munyonyola era ng'omwaki agamba ye atawerera batali basingo maza kati oba olina omugamba ndi single mother naye nsobola omubulira amazima nti nina mwami Sserunjogi naye abaana bange basomye nina tulina omwana omu atulemeredde Simeewo atulemeredde atuuse mu senior 5 naye tetukyalina kaki kasente ate ayagala kusoma kuba musawo. Honorable Namere nnyamba bandi awo n'agamba nzikiriza mwana muleete ngwa eddalu. Ate bw'ogwa eddalu awo binanyuma. Kubanga naye nze nina ebirooto, ebirooto byange lumu bijja tuukira. Honorable Namere ajja kuweerera Simeewo. Kano agenda kukalaba. Maama bw'oba okalabye. Nze Nalutaya Latifa Super Black. Munnamasaka. Munnamasaka. Owekyamuyimbwa wali si wala. Kakati nina omwana wa senior 5 naye munnange wentuusa akasente kabuze. Kalubyemu. Kakalubyemu maama. Ate omwana wange alaga akyalina ebirooto bye. Nsaba bambi onnyambeko atuuke ku campus. Campus e Makerere. Ayagala kuba musawo ate dokita naye buli lwakyogerako omutima guntunduga bwetwa bwetwa. Kati juzi omwana yansaba gundi bakiyitaani kiti kiti bakiyitaani bino abaana be basomerako anti yabinyinyonyola mbu ne basala ebikere simanyi ne basala biki nga basoma. Okimanyi bakiyita kiti kiti sipetako kiti oba Sir Jackson taata nnyamba bakiyitaani Sir Jackson kiti. Omwana yansaba ekintu abeninanye ne nti tukebere ku YouTube okikebera nga kyabuwanana simanyi waliyo ak'omitwalo 15 simanyi waliyo ak'abiri. Abaana nga basomera ku bintu bya bbeeyi naye mbu nno ako tekatugasa agenda kasazisa awo kabeeramu bumakansi obugirita Surgical kit. Ako so bulijjo mmanyi kasipekitako kit. Honorable Namere omwana manja surgical kit omwana Simeewo. Omulabi wa Tronas Media nkusaba onsaasire nze ndi ne Super Black kubanga ye wakunzitira wano. Bagiyita ani? Surgical kit. Sa? Surgical. Surgical kit. Yeeyo. Eyo yannemerera okugula omwana ayagala kusala bikere. Bannange munyambe mutuuse omwana wange gy'ayagala ku university kunze kiganye naye mpalirizaako era nga maama. Ebya Honorable Namere mbimaze. Akasoda. Bambi kankamalemu naye nkamaliramu mu nnaku. Oba onongulira akalala. Ononyongera. Kati kano kankanywe. Naye akaseke kanywa mpola. Ffe eby'e Masaka bintu by'e Masaka tumanyi nnyo okukolerawo. Ekyokukola ki? Nze soonoona ssente e Masaka baatugamba tetusuula mmere era tetuyiwa kyayi. Mbu kati awo okola ki? Nkuŋŋaanya soda gwe. Otuukiriza kali ke baagamba nti Munnamasaka. Bw'aba tannakuswaza takuvaako. Ah, kyobadde ogenda okwogera badde olinayo kirala. Kati nkuswazizzaawa nze okunkumula akasooda kange kaleme kuba nga kasigalamu. Ye takuta. Awo nswazizza. Nedda mbadde mbuuzabuuza. Ogende mu maaso abaana banjire nze nno nina essimu empandiise. Eh, essimu yange eri mu mannya gange. Eh. Nagiwandiisa. Sirina mu nnyumba yange kintu kitali kiwandiise. Mm. Nkola NR. Kati nasayininga NR ne Nalutaaya. Nalutaaya yani? Nalutaaya ye Nalutaaya Latifa. Mm. Mukyala wa Sserunjogi. Mm. Omwanjule omu bw'ati. Omwanjule omu bw'ati. Mm. Atafumba na baggya be. Naye nga baba gyebali sibagaana kusaanika mmere ne bajjulira bbaabwe Sserunjogi. Naye balina okimanya waliyo. Nze. Namba emu. Sigenda nnoba, sirivaawo, mu bwavu ne mu bugagga. Ate mbyo bye mugamba mpozi okufa kwe kulitwawula. Tekujja twawula. Hey. Mm -mm. Ogenda kukola otya? Kataana afa. Hey. Nga nsigala mu bulamu nga naye nafa. Ye bw'afa mm -hmm. ne mumuziika mm. Gwe ng'osigala mu bulamu naye nga nafa ng'oli naye tusobole okubeera ababiri. Nze siva ku mwami wange kati nti mbwa nkoze eki kati mbwa afudde munyigire kati nkubamu akafaananyi kati nkubamu akafaananyi nga yafudde nga ontandise mm. Mwami Sserunjogi mm, ayanyanjula eyanyanjula mm. mm. Mwami Sserunjogi mu nnyumba wano Kampala e Masaka si Kampala. Mwami Sserunjogi mu Masaka wano kale abadde yakatuzimbira ennyumba erimu tayiroozi mm. mm. Wangi ssebo nkaale mwebale kujja mm. Bannange ngenda kukaabira Sserunjogi mama we alimanya kyalimpa nnyabo kweno enkaaba eyazze ya dotcom nnyabo Bannange batuwonyezza okukaaba. Abakazi babadde beesansabaga. Waawe nnyabo afudde walalala munyambe ne beeyambula ne beetankula. Munkwate. Kati tukaaba mu slow motion. Mm. Bannange baana mmwe mugyewo laptop eyo. Mm. Njawo kamera nsooka onyiga egirasi y'amazzi. Bampeeko ku butunda naye mumpe obunyogoga ennyo. Maami Sserunjogi omwana ono owa siniya 5 n'amutuusa ku Kampala mm, ajja kutuuka. Yampasa ndi mwana muto. Mm. Mm, ssebo ow'amawulire ndako wali awo ndaba. Mm. Mm, kale ssebo nkaabe. Kaaba. Mm, kale. Mm. Bannange twafunye enkaaba ya dotcom. Nze sigizaako kigere. Buli mufu afa ewaffe ng'ayagala mukaabira nnyo hey. Oyo tafa. Ebyokulowooza kwesansabaga. Si kyasobola. Enkaaba empya yazze ate nga tulina syllabus bagamba tutambulira ku ziriwo. Kati eno syllabus kukaaba syllabus. Akuwa basa guhaginga guhaga. Kati awo mulamu alyoka ajje oba mulamu ani anajja oba mulamu Nabukalu oba mulamu ani asooka ngambe nga kitalo. Mm. Kitalo ssenga w'abaana. Agenze n'atulekera enkoko zino zonna ebiyumba by'enkoko. Yii ezo ente maama nga nnyingi bulala. Nno yampasa omu. Abadde talina bakyala balala bambi. Abalinayo abaana mubaleete. Hmm. Bansiikire ku kibumba. Bannange ngenda nkaabira Bakibumba kyonna bakireete wano. Ngenda kukaabira Sserunjogi nze. Yo! Ono dot com atuleetedde ebizibu. Gwe okimanyi bwe yenkaaba mpya nnyo. In fact gavumenti esaana eyita omukyalo oyo emuweeyo ebirabo etongoze enkaaba era kati simanyi balamu ekyo akyali ku mirimu giri eh? Eh, ajja gimaliriza ajja kujja yandigimaliriza najja atutongoleze enkaaba kuba naye ekwata mu byammaka ebyo byalimu biki biki byonna ebyo eby'abaana naye egwawa egwa mu gender ministry of gender kati ani akulirayo yo minisita waayo alina okukola ki kati minister of gender tubadde tusaba ffe ng'abakyala abafumbo eh. Ate babba baffe bafa balina ke bakozeewo mutubeeko we mututeeka nga bwe bafa tubayita ne tusooka tukola practice ng'omwami yakafa bakyala banno n'obayita n'obakaabiramu nga tonnaba kumugyayo mu funeral service n'obakaabiramu ne balaba oba eyo eneeyita mm, ne bagamba kikyusaamu okambe bwe balaba eyo yeeyise n'ogenda ku mufu bannange katukaabire abasajja ate buli musajja eyatama omukazi tukatubalabira mu nkaaba abadde nga yakutamwa dda ng'abadde taku bw'osobola okubeera ne muno ng'omwagala n'okaaba bw'otyo nze ngamba oba yakutama bannange kankaabire sserungi mbu waliwo agambye wayereza ka message wano agambye eh. mbu bajja kuba batukaabira batukeneka lwakuba eh, okaaba okeneka omufu kameramaani kale abadde atukwata bulungi omanyi akantu yi kyekategeeza bannange nga tukuwonye aba abulako obuseko aba yaseka lwakuba embeera gyabeeramu tasekaseka alina we yatuuka n'akaba n'agamba mm-hmm. Oyo naye omututta awedde dayirekita nkuwonye banange enkaaba yooli wali osobola okukola firimu abiri ng'okola mu nkaaba emu eyo gyewaveeyoyagala batongoze eh, eyo gyewava eyagamba ate oyo yali muntu mukulu hmm. mbu mbu simayanga naye bannamawulire aba tiktok mubeemu amagezi eyo enkaaba yakyavu nga lwaki tetutongoza eri kiwulire yagamba mwagala abantu bakabe besansabage okitegera ezo nkaaba zammwe zakyavu kati abaavu kyekiseera beerwaneko eh. Kino ekiseera abakyala abali eyo abaavu kyekiseera mwerwaneko muyige enkaaba wakiri kale mubeere nga wemukyakyala temukyakyala nnyo kuba kati enkaaba eweddewo nze mm, bwe nafiirwa ngenda gula galubindi byentegedde osooka kufuna galubindi amangu ddala amangu ddala eh. Awo n'ofuna abantu babiri abanakubeerako wano wabbali side ne side mm. nga tebakwatako ne bambala nga banyumye nga balina ne lipstick mu gomesi za black mm. Kati nawe noyambala gomesi ya black esimu erina okubeera ncharging n'okubira munnamawulire n'akuba mu maaso n'okubeera n'owa tiktok n'abeera awo kati n'oyingira mu ddiiro okukaaba era bannange twafunye enkaaba nze kankaabe buli mufu ajegejegejege hmm. Kati nda gwe njagala afe eh? Mukaabiri hmm. Ate lwaki mumuleka nze mmumanyi omanyi ki oba yeggwe ah! Yanjagala kukaabira by the way gino emirimu kati nze njagala kola practice nga mpangisibwa eh? Ya kuyiye nkaaba nyangu tonkaabira eyo eh. Osooka kubuuza abadde kinaki abadde nakinaki nsooka kugamba enyumba mugimazemu bbanga kyeno eh, nsooka kugamba maama w'abaana alina abaana bameka yakaza alina ebweru alinayo abaana 15 wangi abweru alinayo abaana kumi n'abo Kati ate otaba wakaabiro atyo eh. Oyo aba wakaabiro mm. Nga tukaaba tumuwonya. Era mukyala woono omukulu bw'owulirayo omuntu awoawaawo simanyanga enkaaba ngikuwadde. Mukyala woono omukulu waliyo omuto? Ekyobukulu nga kikulumye. Engeri gyogamba omukyala. Kale mukyala woono omwami. Naye ng'ekyobukulu okigamba obukulu bwabalira ki? Engeri gyogambye nti omukyala woono omukulu embadde ndowooza otegeeza omukulu gwe. Nedda, obadde mutuufu. Mbadde ndowooza toli mukulu. Mbadde ndowooza ogamba nti omukyala wange omukulu, kwe kubuuza waliyo omuto. Olina abakyala bameka? Ati kyembadde nkubuuza. Naye ng'olina bameka? Ati tolaba sandi. Atube ba mazima, olina abakyala bameka? Ate ago atali mazima ge galuwa? Nange mbuuza gwe nga tegera, olina abakyala bameka? Kati tolaba kiri ekinkayanyiza oku nga ndaba olinga agamba nti ninayo omulala. Okay, eyo katuveeyo. Wamma Nalutaaya, wambuuza Nalutaaya ani, mbadde manyi nkyabakaabiramu naye nga nkyajjukira ekibuuzo. Nalutaaya ye mwana eyakulira mu nnaku etagambika. Nteredde. Nalutaaya kituuka mu nnaku. Ekigambo ekyo ew'ekitiibwa nenzikakkana. Nalutaaya ye mwana eyazaala nga teyeesiimidde. Nalutaaya ye mwana eyakula nga talina famire nti yiino etengeredde. Nalutaaya ono agenda okutegeera yali Golo at that time. Golo kiri ludda? Golo wano ku mwalo. Okyamira Katonga awo. Kakati bwe mbeera eggolo eyo oba nva ntya eggulo, waliwo senga wange eyannona gyeggolo. Akutwale? Antwale abeere nange. Nga nzija ewa senga wange Betty Najjemba, era nga weggolo. Kati senga wange oyo Betty Najjemba yali ankuba ng'omwana, yes, naye ate yampanga emmere. Oba bitegeerekeka? Ng'akubonereza naye nga emmere ebaawo. Naye era nga nange nali nkubika banange, nange ntunulamu nga nali nsaana nkubike, naye ate waliwo we nagenda nekikola kitya nekisukka. Olwaliro kankunyumize ku nze ontegeere. Era omanyi na lwaki bwe nti bwe neeyisa oba bwe nti bwe mpisa abantu, nakoowa okulaba nga neenyigiriza. Era nze sikolagana na muntu anyigiriza muntu mulala. Nalutaya ye muntu aba n'omutwalo ogwo nga mugusharinga abantu 10, anti nze nsobola okuwaayo sente zange zonna ze nnina okusanyusa ggwe. Oyo yenze, kubanga saasanyukako. Ate neeno mu bukulu bambi Allah akyagaanye nsanyuke. Kusanyuka. Nga nkaddiye, it's okay. Obaleeta abakadde ovaayo. Nina emyaka 43 kakati. Ebigambo byange okubibala. Nina emyaka 43 ebyaddala, mpozi nga ndi nkula mbalinda, naye nga nina emyaka 43 kakati. Senga wange oyo bamuyitanga Nakiwala, eddala sirimanyi. Olwo nkutandikira olugendo. Anzijayo eggolo ewa senga wange oyo eyali andeze, saali sirabye maama wange nga simulabangako. Olwo ndowooza ndi mu myaka oba 7. Osoma? Nedda bambi. Towayiriza okusoma kwattu. Nkuvuddeko. Eh, kusoma kwattu kuleke baba. Nakirese dda. Kati antwala Ensangi wano. Muzinda, ekyalo Muzinda okiwulira? By njagala gendako emuzinda eyo noonya omwami bamuyita Kayongo. Kakati bantwala ku kyalo Muzinda nkonya. Senga wange gye yali abeera ng'alina bbaawe ye Mambule. Nze bannange siryerabira, siryerabira. Twatuuka kati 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 ewa senga wange. Budde nga buno? Bwali bwakawungezi, naye kyentegeeza nti nga twakatuuka kati kati. Nanga nti genda ku luzzi, nemugamba, "Senga, oluzzi luliriddawa?" Nga simanyiyo. Tombuulira keno bannange. Nankwasa ebidomola nandaga akakubo akaali kakkirira ku luzzi. Awo senga nangamba abaana ba wano tebakola batya, tebatumwa. Remember ndi muto, gye nvudde simanyiiyo, nze nabonaabonera emuzinda nkonyaawo. Olaba Nsangi ku poliisi waliwo ekikubo ekikkirira kiti. Manyiwo. Kati ekigenda eyo emuzinda. Nga ku prison. Oba emuzinda walingayo guno n'ekikubo kiri side. Aha, walingayo n'essomero nga baliyita Nkonya oba bikoze bitya. Kakati Ensangi awo era we naaba ntuuseewo mu kunyumiza we wali omwami eyannyamba bamuyitanga Mayambala, yayinanga oba abakazi 5 mu nnyumba emu. Kakati ya byonna nja bikunyumiza. Kakati senga wange antwala, senga wange yambonyabonya ng'ate so ono ono ow'omukolo gwe mbadde nkunyumiza mulala oyo naye ndi mukunyumiza. Olwo senga ono yakugamba mbu abaana ba wano tebatumwa. Abaana ba wano tebatumwa. Baleese mashini yeggwe. Oh. Kakati nga mbeera wa senga, mbeera ewa senga, senga wange emmere yagiryanga ssaawa 7. Kyova olaba abaana bange olumu bambi mba sibabonyaabonya. Ku kyalo eyo bagamba nti abaana bange be basinga empisa. Nedda, nzibateekamu baleme osanga obuzibu bwe nasanga nze. Oba oli awo singa nalina maama wange yandibadde yankugula dda. Kakati senga wange nasulako mu nnyumba ye ennaku zaali 2. Mu nnyumba ennaku zaali 2 mu nju. Ate ku seminti yalina ennyumba kisenge na ddiiro ng'alinamu omwana bamuyitanga Katongole naye yalinga mwana wa bba, walingawo n'omwana oba nga bamuyita Nakalembe. Kakati nga senga atandika okuŋŋamba nti emmere agirya ku ssaawa 7 ogw'emisana, ogw'emisana net temugwamu ddakiika. Nayinanga okukeera okulima, okukima amazzi, nveeyo nfumbe emmere agirye ku ssaawa 7. Naye ng'emmere eyo olina okufumba emmere nga bw'oziwulira ng'oggyeeko omuceere, kubanga yali nga tasobola gwafoodinga. Ndeeta ensujju, ndeeta amayuni, ndeeta muwogo, ndeeta lumonde, ndeeta nga essepiki eyenkana bweti nga nina okusiba emmere. Kyova olaba nze nsobola osiba omuwumbo gw'emmere ne bwe giba 10 mu katamu akatini. Nga buli mmere yali nga talya mmere etali nsibe, era nze nange sirya mmere etali nsibe. Ekyo yeebale. Ekyo yeebale. Kaakati n'osibirako ebokisi yaki yenva. Kati emmere olaba, olaba gino emikono gyange. Simanyi oba kamera egiraba, obiraba bino? Obiraba bino? Mbulaba. Mukwano sisaagwa ku accident. Emmere naginyigisanga ngalo. Nga bwe mmala okujjula buli obuwumbo ne mbuggyako, yatuulanga awo n'aŋŋamba gireete. Kati nga njanjuluza. Kyatuuka ne nkimanyiira era towakana. Waliyo abaana abayita. Ojjukira bwe baakubira omwana munoonye eggulire likadde nnyo. Omwaka sigumanyi engeri gye nali, mwalimu omwana Ssebbanga. Omujjukira? Gwe baasibiranga wansi w'ekitanda. Kati eggulire eryo ate nange mwe nafulumira era abalirina nga baali bantema omutwe guno, awo ngenda kutuukirawo. Senga wange yanjabuluzaamu omutwe guno. Abalina eggulire waliwulirako ery'omwana Ssebbanga oba ani? Bamusibiranga wansi wa kyanda nga gye bamuweera emmere. Yatulugunyizibwa nga ntulugunyizibwa, kati eggulire sirijjukira mwaka. Kakati ng'emmere eno njabuluza n'enjinyiga. Okitegedde? Mubiri ku mubiri n'oginyiga n'okunkumula engalo n'otonnya amaziga naye ng'oginyiga. Kati eyo nga tagirya. Nsiba emiwumbo emeka? Mbu guno gwakuntendeka. Ate nga nange sigulya. Eyo yalinga ya mbwayi. Era embwa yes. Kakati ne ndyoka nnyiga eri. Nsooka ku experiengira ku eno ne ŋŋenda nnyiga eyiye gy'anaakola ki gy'anaalya. Kati awo ne nfukamira ne nzijula emmere ne batuula Nakalembe n'omuvubuka, ndowooza kati ayinza okuba muvubuka, luli yali mwana bamuyitanga Katongole. Nabakwata nnyo, nabakwata. Senga naye n'atuula, yalina omusajja nga bamuyita Mambule, yayinanga amalibu. Naye omusajja oyo okumanya mu nsi eriyo abasajja nga bawumba tuutu. Mukazi we yampisangamu obwo obulabe nga amanyi nga tayogera, atuulawo awo ne mbawa emmere ne ndyoka nfukamira ne balya. Nze sirina buzibu nakufukamira, anti nze nsobola ofukamira ne mmala essaawa 5 nga seenyeenyezza, kubanga nakula nfukamira, nga nfukamira ne balya emmere yonna ne bagimalawo. N'ofukamira ne balya emmere ne bagimalawo. Aha, kati ate tovaawo nga bamazeewo. Otegule. Obe sirya nze. Balya ne bamalawo. Kati twasibirangako ettooke liri lye nanyize, ne wabeerawo ne lumonde. Ebyo yalinga mbwa. Nze ekinjagaza ennyo embwa, era olwaleero bantu bangi nsaba akantu kano kabatuukeko, banjogerako nnyo eyo gye mbeera ku lw'embwa. Ng'oyagala nnyo embwa. Ya, anti nze embwa yange mukwano nga tennalya tolina ky'oŋŋamba, tolina ky'oŋŋamba, ne bw'oba mwana wange, in fact ne bw'aba mwami Sserunjogi era anaabeera nange wadde ennaku 2, kakasa nti embwa yange mukwano gwo. Bwe kigaana tosobola kubeera wange, kubanga nze embwa ye yandera. Tayiga eyasenga bagiyitanga Tayiga, eyange bagiyita Mezaya, naye eyasenga bagiyitanga ani? Tayiga. Kakati nga ntegula, bwe mmala obitegula siridde. Tonaba kulya. Ate sisuubira. Tewali ssuubi. Aa, kati nengitegula nengiza mu kiyungu, esigaddewo nensena ebifi. We biba nga mwafumbye ebifi, nendeeta nenjoza essowaani y'embwa. Bannange abalaba nga njoleza embwa yange essowaani, nakula naye njoleza embwa essowaani, kati nakimanyiira. Nenjoza essowaani y'embwa nenteekamu emmere n'ebifi. Yayina nga akayumba kayo emmanju w'ennyumba ya ssenga, ng'ate kayumba ko kw'oyita era n'otugenda mu kinaabiro. Kati nentwalira Tayiga, ate nentuula nga mateeka nkuume Tayiga eri eki eri emmere. Naye embwa zino z'olaba bantu zitegeera. Tayiga oyo yatuuka n'afuna experience nti ndabika oba sirya. Embwa eyo yatandikanga okulya emmere, nga bw'erya tegikolakola we bati, ng'erya ng'omuntu. Nemanerekawo. Neerekawo nesindika essowaani. Natuuka ekiseera nga sisobola ya ekyo nakibeeramu ebbanga lyonna ery'obulamu bwange bwe nabeera ne ssenga wange. Nalyanga n'embwa. Kati nga bwenva eyo nayinanga okukima amazzi ku luzzi, nkomewo njoze ebintu bino, ndyoke nkwate enkumbi ŋŋende mu nnimiro, ate nnime olubimbi lw'oluki lw'olweggulo olw'olweggulo. Kati nga nina osomba amazzi, ate ebidomola, twalinanga kapipa, kapipa eyo nejjula. Kati kapipa eyo bwemala okujjula, nga nina etteeka nsomba amazzi ebidomola 10, ng'ebyo mbiyiwa ku ttaka ng'alaba. Omanye emuzinda awo senga oyo eno emboozi ab'emuzinda bagimanyi, walingawo n'omukazi awo mu maaso gaffe. Yali mulamu? Simanyi, era saagala mmanye. Mbu baganda be bagamba yetta ye, bataata bagamba yetta, yejja mu kika ne yeeboola n'agenda yetta ne yeesuula mu mazzi. Ndowooza bambi ebikolimo ebya Katonda bye byakimutuusako. Twalina nga omukazi mu maaso gaffe abamujjukira nga bamuyita Nateebwa, yalinga mulema nga atambuza akagulu bwa kati. Kati nga mu mabbali waliyo omwami bamuyitanga Kayongo, yoyo gwe nnoonya. Ngenda kuba lwaki mmunoonya. Yalina nga omwana nga bamuyita Jeni oba Jessica oba Jeni, n'omulala nga bamuyita Mire. Bawala be bameka? Babiri. Naye nga Kayongo oyo bagamba musezi. Kati nga bwe mmala oyiwa, jjukira njijuza kali akapipa ka budomola 20, nenjiwa 10 ku ttaka mu pasikalamu awo. Yes, kati ate nenzirawo nembisana bino 10 bye nayiye nembipaakingawo ne bijjula 3. Kakati Olwo nnyingidde mu ssaawa oluusi 4 za kiro, ne banaaba, yalukanga omukeeka n'agenda n'abaana be munda muki mu nnyumba. Sigadde bweru kabalaza, ne nzijulira Tayiga emmere ne mmutwalira, naye nzijulira bo ne mbatwalira. Mazima omwami Mambule yalinga akola mu Kisenyi, nga mu butuufu ava mu Kisenyi kye n'adda n'ansanga nga ndi ku mulyango. Naye omusajja oyo talina lunaku lwe yagamba nti nnyingire, talina lwe yagamba mukazi we nti omwana ono yandiyingidde mu nnyumba. Kitegeeza ewaka singa yali ng'omusajja oba kati ne beggalira. Ndi bweru, sinalya, sikkirizibwa kutambula. Kati oba ennyumba zeggamba nti ennyumba z'omukyalo oba ozimanyi, kati ezo ennyumba njogeddewo 3 mu kifo kimu, awo n'oddamu n'otambula akamayiro n'osanga ate era endala. Okitegeera nga bwe bulamu bwendimu kati ng'abeeri bazibu nnyo otegeera kyempitamu wano. Kubanga ennyumba y'omukyalo eri kumpi esobola kuweza ekilomita. Kaakati ebbanga lyayita ery'obulamu bwange nga mbeera bwe ntyo, ne tulima ebikajjo. Nze saalya ku bikajjo, ky'ova olaba nnina omululu gw'ebikajjo. Ekintu ekisinga okunsanyusa bikajjo. Lwansonga nakula sibirya. By the way, nze ekintu ekisinga okunsanyusa bikajjo. Era ne luli wandaba najja nnina ebikajjo. Ne bwe nagenda ng'ongulidde wano ssente ze waŋŋamba nti genda ogulemu ekyokulya, nagula bikajjo. Nze ebikajjo nsobola n'olya essaza. Ebikajjo mbyagala nnyo kubanga nze byalinga kibooko. Natemanga ebikajjo 20 mu nnimiro nga si byakulya, ne mbireeta nga kibooko, ne ngalamira nga sirina kye nkoze oluusi. Nankuba nga bimala kusensebuka. Era nze Katonda nina kye mugamba. Naye ddala lwaki? Wano muveemu ekyokuyiga. Katonda omulaba, abantu yatuwa obulamu, nze nakubwa ebikajjo. Nze gw'olaba lwakukula kuno. Saagala nakunkunya, saagala muntu ankiiya. Kuba nakula nkiiyibwa. Kati omuntu wankiiya kinzitowako. Bandabira ddala nga mulabe. Bwe ngezaako okukola ekintu ne sikitereeza ndaga okutya okwo oba obusungu obwo, instead of okujja neetonde mba nkudduka buli ssaawa. Era abantu bo bamanyi nti oba oluusi yenze oyo, nedda nnina kutya. Kati mbeera mmanyi oba agenda kunkolako obulabe obusinga awo. Ssenga wange yankubanga ebikajjo 20 nga nnina ttema 20 buli lunaku. Ze zaalinga kibooko zange. Nze nnina enkovukovu, mwami Sserunjogi azimanyi mpitirivu. Nnina embalebale za bikajjo bye nakula nkubibwa. Nali nakogga nga nninga akawuugulu, ebweyogerera awo we bandeeta nja kutuukira bwe natuuka ate ebweyogerere. Kaakati nga ekiseera kiyita nsula bweru, ekyavaamu ne njiya amagezi ng'omwana. Walingawo omuti mu luggya awo. Kati nga ŋŋenda ne nfuna ebyayi, ne nninnya ku muti ogwo, ne neekwata, nsooka kusiba eno, nayisanga eno ekyayi mu mugongo gwange, ne nkisibira ku muti, kati ne nkwata omuti ne neebaka. Baali bagambanga nti Mwami Kayongo musezi. Oba bwe busezi oba se bwali bwo, naye namala ne mmulaba mu kiro. Yatuuka Mwami Kayongo ng'atambula ekiro, kubanga nze nsula ku muti nga tamanyi. Naye yatuuka ekiseera ndowooza oba ebintu bye oba biki nga bindooza bimulaga ndi awo kwogwo omuti, kati ng'ajjanga ku muti ogwo. Kati wali ofuuseko used n'omuntu. Natuuka ekiseera ne mbeera used ku Mwami Kayongo, kubanga yafulumanga okudduka nga ndaba n'amadda nga nkola ki. Naye teyali musezi, alaka yali mutambuze wa kiro ng'omuntu, kuba nze sirina kye bagamba omusezi abeera n'abafu, saakirabako. Abeera bwereere, nekyo saakirabako. Ya nga naye mutambuze wa kiro. Kati omwami bwe yategeera nti obeera waawo, ya kati yatandika obuteebaka. Okitegeera nga teyeebaka. Nkumba abeera nkuuma ng'abeerayo eri ewuwe. Walingawo ebisagazi ebitunula eno ewaffe, nkwegamu oyita okulaba ewakayo ng'abeerayo ewuwe ng'atunula alaba oba ntuukibwako obulabe. LC yalinga oba taata wa wono mwami Mambule bawasenga nga baloopa naye nga tebikola ab'oku kyalo. Kati ekiseera kyatuuka oba munnaffe akyatufuna. Kati ekiseera kyatuuka, kati ekiseera kyatuuka ewa ssenga eyo n'embeera mu eyo embeera mu eyo embeera. Kati olunaku lumu, jjukira nze ndya nambwa. Embwa eyo yakola ekintu eky'omuwendo. Nali sirya kifi, ng'esooka n'ekirya ate nayo nagitwalira emmere, yali eri lubuto. Kaakati n'eryamu lumonde yenna, era nze emmere yange best meal lumonde, kubanga twamulyanga n'embwa yange, embwa ya ssenga wange Tiger. Kati n'erekamu ebifi byonna. Nalya ebifi, nalya ennyama, nalya ennyama nenja nfuna otulo, kuba baali bagiwadde ennyama nnyingi. Nenja nfuna otulo nayo mu kayumba kaayo. Ku olwo ssenga lwamanya nti nnyingira mu kayumba k'embwa ye, yali anzise, nti nnyingiramu nembeeramu. Yali anzise. Kagamba nga yo yakumanyiira embwa eno. Ebisolo bino birina entegeera ya lwakuba biba tesobola kwogera. Nakati gye nnina ewaka ogiraba, bw'ojja ne ngigamba mubuuzeeko, ekwetooloolako. Bw'ojja ne ngigamba tajja, tosobola kukyama. Bw'ngiyita ne ngigamba mezaya jangu, nejja, genda negenda. Era embwa yange nze ngituma genda netere stocks negireeta. Era bw'oyambala gwe bw'olijja ewange ojja kira, nja kukugezesa no nkuweemu t-shirt nga yange, olabe emisinde gye bakutwala. Laazima ekugoba egifune t-shirt kasi egiraba nga yange. Embwa zitegeera. Kati munange okwanguyizaamu, mbadde ewa ssenga. Kati ssenga ku olwo lwansanga mu kayumba, yali anzise. Kati mwami ono, mwami Kayongo, bwe yazuula nti sirya, yagendanga nga njokera ayokya ebikoomi, ng'abeera ayokya ebikoomi ne ku nkuba ne ku musana. Nga 28. Nga 28. Bannange abantu mwenna, abaami n'abakyala, mbeegayiridde. Nese kwegayirira. Nese kwegayirira yenna. Tufukamidde lwakuba mulaba tutudde. King of king owakabi, maama, maama wange mukwano Cindy, nina show. Gwe ne bw'otajja n'osindika oba n'ogula tiketi, munange nina show ku Bat Valley Theatre mu the care, omuzannyo baguyita The Careless Mother. Mwami Kasuku, gulayo tiketi. Munguleko tiketi bambi. Etiketi ya 20,000, emmeeza ya 50,000. Nammeere mugambe. Eti waliyo etiketi ya 50,000. Mmeeza. Honorable Nammeere, nyamba munnange nsobola okuwe ekizibu kyange. Mwana wange yasaba kali akantu bakayitaani Saje Section ako, so nolwe bakayitaani. Surgical kit. Ah, keekoli yakasaba gwe. Omwana wange yansaba akasakejoko tikiiti bambi kamuyambe mu kusoma kwe. Mujje mu show yange nsobole omuweerera atuuke ku university, simeewo wange abeere dokita. E show eno omuzannyo gwawandiikibwa nze kennyini Kamakoogera Nalutaya Latifa, ne gutendekebwa omukyala High and I, ng'abadde director waffe mulungi nnyo ddala. Yeebale nnyo. Era omuzannyo gukulirwa mwami Abbas Nsamba Abbas. Guzannyiddwa okugendererwamu okuyigiriza bye munaalaba. Era show eno ya mwami Abbas Nsamba, obutaala bubwe. Omanyi ku Bat Valley Theatre wabeerayo every Friday, mu myezi gyonna paka omwaka lwe guggwawo, waliyo ekintu kye bayita Friday nights mu butaala. Okitegedde? Ekirala, mujje mwogereko ne mukyala Ndagire, mujje mwogereko ne mwami Abe Mukiibi, mujje mwogereko n'abantu ab'enjawulo, mubeeko bye mumanya ku ebikwatagana ne theatre, okusinga okubeera eyo ne musala ekigambo kino ne musala ekigambo kiri ku bantu ku bakama baffe abo. Ku Lwomukaaga luno tulinayo Comedy Junction. Ne ku Sande era tulina Comedy Junction. Mujje mubeeyo. Tiketi ya mitwalo emeka? 2. Naye mbeegayiridde, mujje mugule tiketi za KRS Maza, nfuneko omwana wange addayo ku ssomero. Njagala akole senior six, agende ku campus, abeere dokita. Naawe bambi omwana wange, gula tiketi. Ngenda kugula tiketi. Ndowooza tuve wano, siibula tuve wano. Neyanza nnyo, neyanzeege. Twazel Media. Tronas. Ah, mannange, ebintu by'oluzungu. Tronas Media. Tronas si kya luzungu. Ah, ah. Tronas kyekyo oba muwala? Kyekyo kyennyini, Tronas Media. Oh, kyekyo kyennyini kyoyogedde, Tronas Media. Kati Tronas Media, neyanza nnyo, neyanzeege. Aba Tronas Media, naawe taata abeera ku kamera, bambi nkweyanziza kubanga oyamba abantu bangi, kubanga esitoori yaffe erina beeyigiriza, erina beekendeeza, erina beesanyusa, birina okufuna okuyiga n'okufunamu. Abeebuuza kino nakola kyaki. Yes, waliwo n'abeebuuza kino n'abakikola. Bambi mukyuseemu akalowoozo k'empagwa omwana. Teri mbeera ya lubeerera. Mazima. Todduka mu mbeera, tewetta, kubanga nze singa netta, singa temugenda kujja ku Bat Valley kundaba. Sandirabye ku Mariam Ndagire, sandirabye ku Abe Mukiibi, sandibaddeko nga bwendi. Okitegeera? Era nkulisaayo nnyo abaana abasomye mu Okot 2. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. Mubeere. Musule bulungi. Tumiddeko Mwebale. abaami bange, abalamu bange n'abaana bange.